Kibuga. This time round esazeeko mu kitundu wano ku DK nga kuleetedde omusajja Lugaflo legend bamuyita Baba Luku. Wazza atera nnyo okwagala ekyomuyita jjajja. Ayagala nnyo okumuyita Baba Luku. Jjajja, Happy New Year. Obeera eno? Bukankana Okay, bw'omulabe waffe omulungi ndowooza omulabe bamuyise jjajja Baba be basajja abaleeta Lugaflo wano e Uganda. Ninye kimwe mwamutandika ati ngeewooza naye bw'oba oyagala mukakafu amazima oli kugo era tukyebaliza kuba kintu kya bujjajja kubanga ffe ng'abavubuka twasobola okukyettanira ne tukijja mu mulamu okuyambya abavubuka bangi okulaba ebikolwa kiba kyagambye. Bavubuka Foundation. Bavubuka Foundation ebadde mu myaka 14 naye nga bw'omanyi nti ebintu by'abavubuka abantu babijemuna nnyo naye ate batusuubira kuba na bidi esindika kumalako naye ffe twabalagako tuli bakubeerawo paka. Then how far will the Bavubuka Foundation? Eri kuki? Bavubuka Foundation twatandikira mu foundation. Jjukira nga tunayogera ku foundation mba mu kikosi bakiyita Bataka Squad, Bataka Underground. Kikosi ekyo kyettanira nnyo mu kulaba nga tukozesa ennimi zaffe si Luganda lukka naye okukubiriza abavubuka okudda mu byobuwangwa babikozesa ate mu kye baali bakoppa okuva ku baganda baffe abali emunaayira. So ekintu ekyo kyetwateekako nnyo essira mu ntandikwa ng'abavubuka kuba twalabanga eby'Amerika buli omu ayagala bikoppa buli omu ate nga bw'oba tokubalaako mu luzungu ate tosobola kulampinga abakusalako kitegeeza olina zikuba mu luzungu okubanga obaako era bw'abali nga sobola zikuba mu luzungu nga teyagala kukola ki kale ffe lwali lutalo bagamba lwaki si kyaffe okitegeera era bwe twakubanga Oluganda nga batujevuna nga batugamba waaba bakuba ebyoluganda teryagenda bawuliriza kusukka Kampala naye nga obujulizi bukitegala nti olw'omukisa oguli mu bintu bino ebyobuwangwa era naddala mu bitone byaffe twasimba akakala tugamba tugenda tambulira mu lulimi lwaffe olw'obutaka wano ku ttaka lyaffe ate tubeere nga twogerera abatuuze kuga ne muziki waffe gwe twakola teyali nnyo kiraabu nti bawala biki biki zaali social issues n'ebintu abali mu ghetto bye bayitamu era abakyali baffe bangi nnyo bwe twasibanga nabo eyo mu Kisenyi Centro abaatulaga okutegeera nti ddala bwe twali tujjumbira ekitone kino twalina okukiikira abatuuze mu ngeri emu oba endala era kyokulaba nti organisation yaffe si nti Babaluku Foundation Bavubuka Foundation teyali yaffe kyali kirooto ky'abavubuka kubanga bafuna omuwaatu okuba n'eddoboozi ate bayimirira ebitundu byabwe bye bavaamu. Okay, Jjajja Baba, wetuvaako awo nzijukira waliwo guy gwe watera ng'oyimba naye Saba President oyo ali ku kisi kyamuwulira. Omanyi ndowooza oba oyise n'omuntu abasinga baagala nnyo okulowooza nti omanyi nnyo kyakola ki kyaliko naye ng'ekisinga kyentegeera nti ali mu California gy'abeera ali mu Hollywood gy'atetenkanyiriza ate at the end of the day la hip hop culture ye yakola ki ye yamutuusaayo. Mwaka 2020 guwaddemuko korona ze ffe ng'Abafirika kitutuuseeko naye era nekitulaga amaanyi gaffe kuba esendala zirina obuyambi zirina ki naye ate abantu nkumu bakoze eki bafudde ate wano ewaffe wadde tetubadde na buyambi buli awo wadde system ezimaintaining otuwa omuwaatu okuba tezibaddeewo Mukama atubeereddemu n'atulaga nga bakaddugala tukyasobola okuba ab'amaanyi okulwanyisa korona ono. So bwe tusinzidde mu budde bwe tulimu wadde bagamba nti bitandika okweyongera enamba zirinnya era olaba nti ffe we zirinyidde we bagambira tulina akakali ke tuyiseemu jjukira abantu babadde baffe enjala okusinga korona mu budde bwaki bwa korona yennyini. Kakale bw'owulira ebintu ng'ebyo waliwo ebyokwebaliza naye ate tewaba
wabeerawo n'okukubiriza abatuuze okusigala nga bagoberera SOPs beekuuma mutwala amalagala agafa ag'eggwanga ag'abazungu nga tiira ddala naye mutwala agafa ago agatuwa amaanyi naddala batukubiriza okuyakusi ate wano of course ettaka lyaffe tuli mukasana ebibala weebiri emiti weegiri so kati Uganda weebereremu kyayi gwonywa kikulu nnyo buli kumasha emulunge mu byolina omulungamu obeere nga immunity ekola bulungi. Okay, Jaja Babaruku batugambye about pandemic disease oba coronavirus ono agenze worldwide twebereremu naddala ffe bannayuganda tuyina ebibala kyayigonywa nga bakugambye. Jaja, back to music issue, abavubuka mulimu abavubuka bangi mu ghetto. Omanyi wenjogera ku ghetto ndowooza oba obategeera cause nawe gye wava otugambye ghetto bavubuka esibuka mu ghetto. Then ekibuuzo kyange eri abavubuka bangi abalina talent naye nga bali eyo teri abamanyi balakinga capital okugenda mu studios okukola biki abantu webatu kati gwe nga Jjajja Babaruku kuba kati gweoli jjajja waabwe obasalidde magezi ki oba obayambe era nze nyimukana bangi bwontunuulira n'otunuulira abantu abaneetoolodde bavubuka bangi bavudde mu ghetto ate si mutiti gumu mititi tugenda kumpi nga mwesatu okitegeera. So at the end of the day yensonga lwaki twatandika bavubuka tuyimuse ebitone by'abaana abaali mu ghetto abatalina bwogerezi bwe baali tebaagala kulabako abaali batya n'okuyingira mu bifo ebinene tubasaza ensalo batuuleko n'abalangira batuuleko mu bifo bye batasuubira kubeeramu nga tulinga example ag'omuwaatu ago nti musobola okitegeera. So eryo lyessuubi ffe lyetuze tuteeka muki mu bavubuka bekkiririzaamu musonge muki mu maaso. Kati yenkola yaffe gyetubadde tukola nga abavubuka mu dansi, abavubuka mu fashion, abavubuka mu photography, abavubuka mu sports, abavubuka mu kulima, abavubuka mu poetry, kyonna ekiri creative nga tumakinga sure nti tucreatinga emboozi. Emphasis eri ku mboozi eyo. Mboozi ki gy'olimu n'abo b'olimu nayo tufubye nnyo okubeera mu mboozi era ffe obugagga bwaffe emboozi kuba emboozi zaffe za meaning ate zigattako ate era ziwa omuvubuka ekkubo okulaba ki ekiddako kyalina okukola kye naye nga ku bavubuka nti eyeesaliddewo yamalako teri akusalirawo eyeesaliddewo yamalako. Leero nkutte kamera yange njagala kukuba bifaananyi nze nsazeewo kye ngenda okukola ki si bya baduumira si bya kiva mirembe gyonna ekyo kyosazeewo kyotaddeko omutima gwo. Jjajja Baba tubadde mu korona mu abayimbi temukyakola ebivulu baabisazaamu okibaddemu otya cause gye mpitiddeko eyo ku neighborhood balina amawulire amalungi ge bakuŋŋambyeko nzezaako okuyamba abantu babadde obuwunga abamu every Monday oba obadde okikola buli Monday. Kati oba obuwunga bya gavumenti fe abantu tetubawa buwunga abantu balina okulya nga baffe otulya mu maka gaffe. Bw'onyumya obuwunga abayimbi bangi babuukira mu buwunga owulidde naye value y'omutuuze omuntu ng'oli neighbor wange tesaanye kubeera mu kawunga ki. Nina okumakinga sure olina nutritional diet era emmere ekulaga nti nze nga neighbor nange njagala olyenga bwenkola obusobozi obwembaaoolidde kawunga fe twagamba n'akawunga tetwakalaba naye tekitegeeza nti mu batuuze baffe twali tetukakkalamya gyaffe owulidde kitegeeza Baba abadde ayamba baneighbors babadde balya bulungi nnyo nga bafuna variety miru matooke bumonde karoti butu kyonna nga bwonayagala okitegeera ebyo byakawunga byali byabali abafere abayagala okulaga abantu baffe tetulina busobozi ate n'abalala ababuukira mu buwunga okweraga mbu bayamba naye nga bayitira mu sizoni okitegeera jjukira covid lockdown bagijjawo dda naye okuyigirizibwa kwaffe mu kikolwa ky'okuba nti tukwatagana ne community zaffe fe tusigadde tukyatambuza ekyaffe era abatuuze bakyalya wadde luli baali bakwata okuwa omutwefere anga sagala mwerabire kyetumudde wala n'okuwa munaakagati nga basobola okusiba. Kakati Jjajja Baba awo tuvuddewo
oyambe ku community like the neighborhood noba feeding kama nga wasobodde era ekyo tukikwebaliza jjajja omalize jjajja wange yankusa era yantwalanga nnyo mu kyalo okulima so siyinza kuba muvubuka akuze naziga obugerere Kayunga district musajja weeyo omuntu ali eyo atulaba yagala okumanya Babaluku muntu ali simple nnyo ne banzaala wano Nsambya mpulidde Makindye mwana wa Makindye zaalibwa omugenzi John Deogracius balabye ekkubo yatandikawo prayer palisaawekibuye ne muzzukulu wa Stanislas Sajjabbi omu ku basooka okuleeta skill ne trade y'okusala ebisumuluzo mu kibuga yalina kampani ennene ya Kikateke Companies ate nga yali musajja era w'amaanyi yalwanako mu Ssematalo omujjajja gw'amaanyi ate ne bafa amannya gaabwe gombi kati ensinjibiisanya okusinzira mu maanyi agayimiridde mu mannya g'entwala kalire olaba nti Jinja waliyo nga Ram MC waliyo Kopza wano mu Kampala tulina Spider MC tulina Battaye tulina abavubuka bangi Bafitso tulina the agent abo bonna bali mu abaana bangi mutandika kali oli mukumbi kulabika osobola okulaba nti bameka bensobola okukola mbadde nabe niizo ngambe naye of course recently nabadde ku Next Radio ne Fefe Buse nekugamba omulundi ogusooka owulidde neŋŋamba nti kikulu nnyo okulaba nti n'omugigi kale ogwatulabirako gusobodde okufuna ensonda mwe guleetera ekintu ekyo okuba eky'amaanyi bagatteko nga bwe bakola ki bwe basobola era nze mbakubiriza kintu eki bwewettanira ekintu nga okyagadde so somako n'abo abakikusookamo ate mukwatagane okwagala okwo kwongeza obakola ki obazimba tusobole okuba ne kye bayita hip hop industry mu Uganda naye kati wano we tuli tulina bubeezi baki ba artist oli akanya kuwoza mbu industry naye tebiriiwo so ensonga eyo gwe gyotuwadde ku Kyaluga Flow Kyaluga Flow kyo kyakubeerawo kyalubeerera kya bujjajja empewo bwe zaasalawo nti omulembe gw'abavubuka nga ffe gulijja ne gubeera nga gukubiriza abavubuka obuteerabira nnimi okukiikira ebitundu byabwe okuyigirizanga amabuti agajja amakulu g'okuba nga oli mutaka n'okukiikira bajjajja n'abo abatasobola kweyogerera nga sinaba kutwala muka freestyle atulabe eyo omanyi abakyala bangi ababeerako ababa followinga yandiyagadde okumanya kyali singo nze ndi loyally camped out mukama yampa famire gye neeyagaliramu nina abaana bange mama awo we bali so eddembe lyange kati terikyali mu kunoonya eri mu kukkiriza nakwebaza mukama kyeyampa odonno gwe bayise Jjajja Babaluku Luga Flow legend we tulina wano e Uganda be basajja abakivumbula kino ekintu era toyinza musussa oba kumubuusa maaso singa twogera ku Luga Flow oba rap style abo ba rappers bano be basajja abakivumbula wano e Uganda. Of course Jjajja soko tuwemuka freestyle nga sizaabwerere nsabye busabi omukutu guno gwendiko simayo oba gwasasula tugenda sasula omanyi abavubuka bamanyi mpayo kakapera ebyo byabali abali mu industry abanoonya empapula naye bwojja ku ky'omwoyo gubeera mwoyo ogusumulula eddoboozi erikutwala ate mukwebaza freestyle zaffe ziba zakwebaza okusinga olw'ensonga nti okubeera wano ng'otuzoyogedde ku Luga Flow oyogedde ku ddoboozi nekyetukola kiba kyamukisa bino byebintu abantu bye batugamba ebitalibeerawo so tuli muki tuli mu bunnabbi obutuukiridde olw'okwewaayo ng'abaweereza lwaki weefaananyiriza mu bannabbi omwoyo olina ogusigaza si kwefaananyiriza tuba bannabbi era mubanga oli creative nga toli nabbi simanyi kikyolowooza ku ati wooyo naye ffenna nga ba artist tuprojectinga ebiri mu community ate naye betulaba ebinaakola ki ebinaabeerawo
naye obudde buno bwe tulimu bwetaaga okujjayo mu kifo kya freestyle omwoyo gwaye guŋŋamba obudde buno bwe tulimu waliwo ennyiriri ezaakubwa emyaka nga 12 mabega ate ezoogera ku biriwo ki obudde buno bwe tuliwo waliwo akayimba bakayita tukooye n'embeera nakawandika emyaka nga 13 mabega kati baganda baffe tukooye Kyagulanyi nga naye ali mu tukooye ki n'embeera amazima getulimu nabekkirira olaba nze ebintu bya politics sibyagalira ddala olw'ensonga nti ndi muntu akkiririza mu by'obujjajja era bye bifuga obulamu bwange so si bapolitician naye ate nga amaanyi agali mu kutegeera ekyo ekyateekebwawo ttubu zaffe tubonaabonera mu kibuga mu bwavu lwaki twasomesa abaana owulidde abaana netubatendeka nti bw'obeera jjaaji gwosalira eggwanga kino na kino bw'obeera pulezidenti gwokolaki naye n'olaba nti mu bulamu bwaffe bwe tubaddewo okuva kati kwe batuzadde ffe gaffe tolina mirembe gy'ofunyemu ekyo tolina kugattibwako owulidde eyali omulimi n'obulimi olimira mu buyinike okitegeera kyolaba ngamba nti omwoyo gwogera naye nga tukooye n'embeera ke kantu akali ku mutima gwange neŋŋamba yakembaga baganda bange tukooye n'embeera gundi kavasi kamu akalimu kagamba kano njagala kaweereza abavubuka mwenna abali eyo abalowooza ku communities emuvaamu ate abasuubira okuba nti mulireeta enkyukakyuka mu nkola mu bulamu bwa famire zammwe ne abaana bammwe kagamba enkyuka mu nkola bweba enajja njagala okubeera mu kikoosi kyaba kikulembedde ogenda ku kkanisa osangeyo katonda naye osangayo obulimba n'ababuulira mu bukodyo ebyobufuzi politikisi abimatira naye bimumenya kuba abisangamu obukumpanya mu kiseera ky'okulonda obululu obuteekayo n'osuubira agulidde eggwanga lyaffe kulijjamu so nze siri politician kyalindira eddoboozi lyange lijja mu ngeri ya revolutioni soma amawulire gajjudde contradiction obulyake butamye corruption ye fashion Ministers iliyo musanga talina nsonyi abaana babonaabona abagambo bamufa mufe osuubira ensi yaffe nayo okukyuka abakwongera bikubuza mu bwongo bakukwate kyakabinyo okitegera taata wange yembeera gye tulimu abantu bali mu kubuzaabuzibwa obwongo bwabwe bufunze obululu butuuse bali mu kkala olondaani eggwanga okitegeera so omuntu owa wansi obudde bwalimu buno maye waliwo kitabo ekintu kye bayita independent thought tulina ojukomyawo mu ggwanga lyaffe abantu beerowoozeeko nga olwaninga ekitundu kyo fuba okulaba ng'okubiriza ab'oku kitundu kyo okwettanira okuleeta enkyukakyuka gye mwagala ku kitundu kyammwe other than that bwetunadda mu kugoberera politics tunalujja kugwa mu kitundu. Okay, toyanza nnyo jjajja Baba Luku. Of course ndi wano makage namukyaliddeko tuli mu kuwayamuko tunyumiza lingi nnyo about the Ruga Flow industry, not music industry, however naye under music naye no yo wa Ruga ebirala byonna tubimugamba R&B simanya biki yategera Ruga Flow mutontomi what's with mutontoma aba mutontomi. Okay, of course oline Uncle na kibuga program kyekiriwa this time around yetu kyekuleetedde nkutegeeza nkuleetera abantu abakukonavu like the artists nga wembaddeko ne jjajja Baba nkuleetera aba politicians nkuleetera abagagga ba businessman byonna abageto hustlers tukkirirayo gwatera obi following ondaba bulungi nnyo so awento bwetambudde olunaku olwaleero ne jjajja Baba jjajja tweyanza nnyo Baba pozi wabaddewo omuto jjajja ayagadde okuyimbako naawe nja muyita muto kubanga is an upcoming artist ate nga goli jjajja ayinza Kyagulanyi nga naye ali mutukooye ki enembeera okalisaaweakakebalabyedda naye lwomaze nokaleta Kyagulanyi amazima getulimu ene wamazima gabekkirira olaba nze ebintu bya politics sibyagalira ddala olw'ensonga nti ndi muntu akkiririza mu by'obujjajja era bye bifuga obulamu bwange
so si ba politician naye ate nga amaanyi agali mu kutegeera ekyo ekyateekebwawo tubuza ffenna tubonaabonera mu kibuga mu bwavu lwaki twasomesa abaana owulidde abaana ne tubatendeka nti bw'obeera jaaji gwosalira eggwanga kino na kino bw'obeera pulezidenti gwokola ki naye n'olaba nti mu bulamu bwaffe bwe tubaddewo okuva kati kwe batuzadde ffe nga ffe tolina mirembe gy'ofunyemu ekyo tolina kugattibwako owulidde eyali omulimi n'obulimi olimira mu buyinike okitegeera kyolaba ngamba nti omwoyo gwogera naye nga tukooye nembeera ke kantu akali ku mutima gwange neŋŋamba yakembaga baganda bange tukooye nembeera gundi kavasi kamu akalimu kagamba kano njagala kaweereza abavubuka mwenna abali eyo abalowooza ku community zemuvaamu ate abasuubira okuba nti mulireeta enkyukakyuka mu nkola mu bulamu bwa famire zammwe ne abaana bammwe kagamba enkyuka mu nkola bweba enajja njagala okubeera mu kikoosi ky'abagikulembedde ogenda ku kkanisa osangeyo katonda naye osangayo obulimba n'ababuulira mu bukodyo ebyobufuzi politikisi abimatira naye bimumenya kuba abisangamu obukumpanya mu kiseera ky'okulonda obululu obuteekayo n'osuubira abulidde eggwanga lyaffe kulijja mu sso nze siri politician kyalindira ape eddoboozi lyange lijja mu ngeri ya revolutioni soma amawulire gajjudde contradiction obulyake butaamye corruption ye fashion ministers eri omusanga talina nsonyi abaana babonaabona abagambo bamufa mufe osuubira ensi yaffe naye okukyuka abakwongera bikubuza mu bwongo bakukwate kyakabinyo okitegeera taata wange yembeera gye tulimu abantu bali mu kubuzaabuzibwa obwongo bwabwe bufunze obululu butuuse bali mu kkala olondaani eggwanga okitegeera so omuntu owa wansi obudde bwalimu buno maye waliwo ekintu kye bayita independent thought tulina ogikomyawo mu ggwanga lyaffe abantu beerowoozeeko nga olwaninga ekitundu kyo fuba okulaba ng'okubiriza ab'oku kitundu kyo okwettanira okuleeta enkyukakyuka ne mwagala ku kitundu kyammwe other than that bwe tunadda mu kugoberera politics kyonna lujja kugwa mu kinnya. Okay, tweyanza nnyo Jjajja Baba Luku. Of course ndi wano makage namukyaliddeko tuli mu kuwayamuko tunyumiza lingi nnyo about the Ruga Flow industry, not music industry, however naye under music naye no yo warunga ebirala byonna tubimugamba R&B simanya biki n'ebirala yategera Ruga Flow mutontomye what's kwe kutontoma abamutontomye. Okay, of course oline Uncle Dim na Kibuga program chechiriwa this time around here to checkulated then kutegeza plate abantu abakukonavu like the artists ngawe mbadeko ne Jjajja Baba kuleta aba politicians kuleta abagagga ba businessman byonna abageto hustlers tukirirayo gwate no be following on daba bulungi nnyo so went ntambudde onako lwa leero ne Jjajja Baba Jjajja tweyanza nnyo papa wewe bale kutuuka yeah man